An opportunity to study abroad with Insolitas Company, please call the numbers above. Daily use of verbs. Daily use of verbs. Enkozesa y'ebigambo by'ebikolwa. Enkozesa y'ebigambo by'ebikolwa. Maria is going to sleep. Maria is going to sleep. Maria agenda kwebaka. Maria agenda kwebaka. Students should wake up early. Students should wake up early. Abayizi balina okuzuukuka amangu. Abayizi balina okuzuukuka amangu. You must walk faster. You must walk faster. You must walk faster. Gwe olina okutambula mangu. Gwe olina okutambula mangu. They eat rice and groundnuts. They eat rice and groundnuts. Bo balya muceere n'ebinyeebwa. Bo balya muceere n'ebinyeebwa. Bo balya muceere n'ebinyeebwa. Martin likes to smile. Martin likes to smile. Martin ayagala okumwenya. Martin ayagala okumwenya. Martin ayagala okumwenya. A normal person should laugh at least twice a day. A normal person should laugh at least twice a day. Omuntu omulamu alina okuseka waakiri emirundi ebiri mu lunaku. Omuntu omulamu alina okuseka lwakiri emirundi ebiri mu lunaku. Omuntu omulamu alina okuseka waakiri emirundi ebiri mu lunaku. The government should talk to its citizens. The government should talk to its citizens. The government should talk to its citizens. Gavumenti erina okwogera ne bannansi. Gavumenti erina okwogera ne bannansi. Gavumenti erina okwogera ne bannansi. A good employer pays off his workers. A good employer pays off his workers. A good employer pays off his workers. Omuntu agaba emirimu ayina okusasula abakozi be. Omuntu agaba emirimu ayina okusasula abakozi be. Omuntu agaba emirimu ayina okusasula abakozi be. The pastor visited the sick in the hospital. The pastor visited the sick in the hospital. Omusumba yakyalidde abalwadde mu ddwaliro. Omusumba yakyalidde abalwadde mu ddwaliro. Omusumba yakyalidde abalwadde mu ddwaliro. The people clapped for the winner. The people clapped for the winner. The people clapped for the winner. Abantu baakubye mu ngalo ku lw'omuwanguzi. Abantu baakubye mu ngalo ku lw'omuwanguzi. Abantu baakubye mu ngalo ku lw'omuwanguzi. Children must study. Children must study. Abaana balina okusoma. Abaana balina okusoma. Abaana balina okusoma. Benny teaches English and Luganda. Benny teaches English and Luganda. Benny teaches English and Luganda. Benny asomesa Luzungu na Luganda. Benny asomesa Luzungu na Luganda. Benny asomesa Luzungu na Luganda. She likes to paint images. She likes to paint images. She likes to paint images. Ye ayagala okusiiga ebifaananyi. Ye ayagala okusiiga ebifaananyi. Ye ayagala okusiiga ebifaananyi. My mother is the best cook. My mother is the best cook. My mother is the best cook. Maama wange ye mufumbi asinga. Maama wange ye mufumbi asinga. Maama wange ye mufumbi asinga. I drink water after eating food. I drink water after eating food. I drink water after eating food. Nze nnywa amazzi oluvannyuma lw'okulya emmere. Nze nnywa amazzi oluvannyuma lw'okulya emmere. Nze nnywa amazzi oluvannyuma lw'okulya emmere. Catherine can sing well. Catherine can sing well. Catherine can sing well. Catherine ayimba bulungi. Catherine ayimba bulungi. Catherine ayimba bulungi. Okay. Thanks very much for watching and loving my videos. Those were the common use of verbs. Eyo y'enkozesa y'ebigambo by'ebikolwa. And please note, if you're new to this channel, subscribe, like, and share so that we can both benefit. Bye bye. Weraba.